Bambita Danger Zubairi Amandu amugwe bakazaako yajja mwami wa Kampala Central. Nali ntugunyizibwako naddala ku element kubanga ndi musajja munabyabufuzi ate nemba omusuubuzi. Nenga kali bakutulugunya batya? Okuntulugunya bantulugunya nti nali nyamba oli nyamba family ate family mwava family ne bantulugunya nga family eyo je nyamba mwe muli ate abaluganda abantulugunya nga bakolagana ne police ne bantulugunya nga bampambira ku kooti kubanga gwe nagenda family yabwe basoka ne bawamba muzeyi waabwe ne bamala ebbanga wano we tuli wennyini wano muganda waabwe omu wano mu Kisenyi wano leero we tukoledde abantu bano eno bagiyita Kisenyi ki? Eno bagiyita Kiganda zone omuluka Kisenyi tu parish we tuyimiridde wano. Bakutulugunya batya? Bampamba ne banteeka mu Ipsam bantokyalinga bankubira mu Ipsam ne bansota ne bantambuza Kampala olunaku bagenda okuntusa ku ssaawa 12 abampamba ku ssaawa ennyezi okumakya batuusa ku poliisi Kampala ku ndakodi Kampala ssaawa 12 ez'olweggulo naye nga bantambuza mu Kampala mu mmotoka nga we bansota we bankuba ku oda za RPC oyo niyo nkoze ensobi okuŋŋaana okumwatula amannya muleke kubanga taliwo kwewozaako kubanga kindi ku mutima guno. Olowooza tulwanyisizza tutya ekintu ky'okutulugunya abantu? Ekintu tekigenda kuvaayo okutulugunya abantu tusobola okukirwanyisa kubanga kiva ku family abakyala n'abaami basotagana batulugunyizibwa mu maka bwe kivaawo gy'oddukira ku poliisi ng'ate poliisi etulugunya omuntu wa bulijjo n'olaba nga gy'osuubira ti gy'ogenda okufuna gy'oddukidde ng'ate be basinga okutulugunya titumanyi kye tugenda kuddukira. Bukenya Moses Waiza ndi mulwanizi wa ddembe ate nga ndi ghetto commander. Kyali kizibu nnyo tusobola ofuna solution yakyo kubanga abantu we twali badde n'essuubi wennyini tuwe tusobola okujja essuubi mu kulwanyisa ekintu kya tocha wennyini ate walinganga wabadifeninga kozi nze ndi omu ku baze batulugunyizibwa emirundi mingi. Tocha zitutuusibwako naye ne tukola zi petition mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu naye ogenda okulaba nga chairman w'akakiiko ako y'omu ku bagamba nti nno abo abantu abo si batuufu bafuna za accident bakola biki twetaaga akakiiko katandike okuvaayo kakolenga amateeka we gakalagira. Twayingirira ekigambo ky'enguzi amateeka gandibadde gakola naye enguzi yasukka abantu tukutulugunyizibwa wansi n'ebirundi mingi nnyo. Waliwo abagamba nti ne maka eriyo tocha oba okutulugunyizibwa okwo okw'amaanyi nnyo. Mu maka mubaamu gye twandiise nga silent tocha n'ogamba kansirike ng'omusajja naye ng'onyigirizibwa naddala ffe abasajja waliwo ekintu ekikutuukako nga tolina gw'ogenda kikaabira ne wejjusa maama wo oba kitaawo ali emagombe. Kati nze bwe nkugamba ku kyatongole kya bodaboda kyenkoleramu kyo okutulugunyizibwa n'okubbibwa kususe ebitongole ebyokwerinda bituba waliwo ebigurupu ebireeteddwa banene mu gavumenti n'aleeta ekibinja kye n'akiteekawo ne kitandika kukwata abantu ng'oleeta 5 tukuleke leeta 2 tukuleke kakati ne weebuuza nze yafulumye kunoonyeza abaana bange ekyokulya n'omutwaro sinaguweza wano wendi sinasindika n'omutwaro ewaka gwe banaalya naye ate gonkute okuta akapiki kange ntokeetaagako emitwaro 2 nanyini kampa eya kampa muloni naye ali mukeetaagako emitwaro 6 batugamba ngo bagenda tusomesa amateeka g'enguudo bagenda tuwa pamiti ya mitwaro 10 omuvuzi wa bodaboda n'asanyuka naye nga buli division yawandiisa abantu emitwaro 2 buli division 5 nga basasula emitwaro 6 n'ekitundu ezo sente zo zaaragawa na guno gwaka pamiti y'emitwaro 13 tetugifunanga. Gavumenti gyensinga okubira omulanga nti obukiiko obulwanirira eddembe ly'obuntu buweebwe ekitiibwa n'enkizo ezisobola okulwanirira omuntu abatuuseeko bulemu era kati nga wano singa akakiiko k'eddembe ly'obuntu katwala ebyange ebinkwatako oba complain yange ne kabitwala ne kateeka mu kooti oba mu bantuusaako obulemu then ne gavumenti naye neetandikirawo ne tusobola okufuna obwenkanya.